maama mwasuze mutya? Kasubire muli bulungi alyata Shadia. Kasubire n'ali bulungi naye ndi bulungi sina tabbo. Kati maama badde nkugamba ti kino ekisajja kyange kisaamu ekyeggayaaza. Kiblocking katikati banange namublockinze eno amazeeko emirembe mpulira nga namukooye mu blocking kati Hasani ensangi Hasani ye abadde ansuubizaayo ku kasente awo mumaasoko yabadde ansuubizaayo kasente kyemmanyi kajjaba kuba kakuyambako ku school fees wa Shadia abasajja betwagala abo bwe batyo maama kati William essalaama oyo ye akyayinamu yangambye akyayinamuko ku buzibuzibu naye nga saawa yonna yona ajja kuba aneetera kampa kasente oyo naye bw'anaakuwa ng'oŋŋamba naye maama tobeemanyiiza nnyo bajja kumalako emirembe abasajja abo bwe bakkubira esimu balaga nti obeera bize nnyo ate oyo Hasani oyo ayagala nnyo ebintu by'okukyalakyala bw'akkubira esimu ayagala kulabako mugambe siriiyo ndi bize ndi mu kukola kati bano Anodi ne Muhammad abikkata ndowooza nabo mwogera nabo bajja kunsindikirayo ku kasente maama saagala bulungi bwange bukusale munnange wazaala omwana omulungi olina kuba bulungi olye bulungi onywe bulungi nga webalabirira n'omwana wange tewali kyakukola ate nno njagala obeere mugezigezi maama kuba jjukira tulina okumaliriza ennyumba eyo twasuze bulungi mwana wange wasuze otya ggwe muli muteeyo egibakooya Shadia munange gy'ali naye nze ekifuba kibadde kinnumaaluma kale oba bwoto bw'ogambye omanyi kyoyogera nze siddamu we tujja okukola nefannanga abaana b'ennaku zino kale mwana wange Sam, aye ennaku ezo abadde ankubirakubirayo nnyo ku ssimu kale katika mu blocking ekirala mwana wange kwabo bonna abasajja siganye ssente tuzaagala bw'onookomawuyo onootera okkomawo toyinaako mutuufu gw'ogamba nti onoogenda noono wandibadde noosalawo mangu nga tukisalira amagezi wandibadde osalawo mangu n'ogamba nti maama ono gwe nsimbyeko essira naye gwe tukanya kwogera ssente batuwa toyina gw'ogamba nti ngenda kubeera n'ono ate ng'omuntu bw'okula okimanyi olina okuba n'amakaago kitegeera mwana wange salawo ngabe maama ano ndi oba gwe ngenda naye nga nakyo nkimanya maama nno weebeereremu ye ng'osinze kutaaginga ku Anodi olw'okuba Anodi yasinga otuwa kasente gwe nkolera omulimo gumu gwa kulisivinga ssente bwe lisivinga ssente bisigadde bindekere bwe ndiba ntuusiza okulaga omutuufu nja mukulaga naye sikati gwe ky'oba omanya kwabo tekuli mutuufu